Look at the involvement of our politicians today. They are more well-off than their voters. When you look at the politicians vis-a-vis the voters, you question who is in charge of who. When you look at the service delivery and how much the corrupt officials are stealing from Ugandans, we need to understand that all of us only have one home, and this home is Uganda. If we are celebrating the heroes, let us emulate to the latter of what these heroes stood for. And what they stood for were Uganda came first before self. Uganda ekuza olunaku lw'abazira lwe yatongoza mu butongole omwaka gwa 2020. Ate otunulira ebiri ku ground n'ebitambula mu nsi bikwawukana n'omulaba guno ntino kati Uganda eyeetembe tuli mu ngalo. Ekyo tekisoboka okusinziira ku bitambula mu ggwanga naye byonna byonna ebitambula mu ggwanga biwakanya era biyongerera bikontana n'omulamu wa gavumenti ya SCO nga yeetekerateekera okujaguza luno olunaku wali mu disitulikiti y'eggwanga. Tetusobola kubeera na situ wa Uganda ng'omulamu wekulambisi nga abantu bafe abasinga mu ggwanga bali mu kutabalira ku bwavu ng'era n'epurogulamu ze zibaleetera okubeera kino zibadabula mu bwavu ziganye okwekuli purogulamu ng'eya emyoga mugiraba kira kyakola kujjako abantu okuyensimbi n'okwongezayo obulyake tulira purogulamu nga eya operation verification kira kyayamba na purogulamu zinyinyi nga women government fund sente nyingi zize nga zidago n'abakanka wale tezirina kikiyambe okujjako zifayirize kujja purogulamu y'abavubuka ya youth raising group program yaye esako ebateekawo kino eyambeko abavubuka okubajja mu bwavu nga bawa kasente nayo eritotomezi teyina nnyo kiyambye bavubuka ate okujjako okubawawa musa bakasukujire bofuka eddagala so bintu bingi nyo bya njawulo tulina okubitunulira tulabe nti nno tufuna obuweereza obulungi ate tuleme okujakanya nga tulina okujaganyiza mu bulimba nti Uganda erisekiwa nga bantu tulesa emisolo egimukuwakkanira ey'amaanyi abasuubuzi ensonga kyabanebikakasa abamu bakole mu bizinesi lwa misolo minene ate nga tuli mu ekonomi erikusabulira ekonomi eri very weak twakava mu COVID-19 so ng'eggwanga tulina okubeera nga tufukasinga ne tulaba nga tukwesinga bateeka omuntu wa bulijjo ku mutima buli kye tukola kira okubeera n'okubeera n'eggwanga eri mu buli kimu n'okubeera nti omuntu wa bulijjo yasobola okufunamu eyo ensonga yokka esobola okubeera nti omulama gwebaleese ogwa Heroes Day bino tulina okugumiza aba Heroes baffe kubanga Uganda eri mu ngalo Uganda ejja kukubeera mu ngalo emirembe gya Uganda gina kubeera mu ngalo ebyo very reality omuntu wa bulijjo yenyigizanga y'okusoma birungi abalwadde birungi ebyeguddo birungi so bino ebintu byonna byonna bikuleetera okubeera nti okuwakanya obulamu abwe okutabuza nga olunaku ogamba nkino emirembe gya Uganda gituli mu ngalo kasaaza tosobola kubeera tosobola kubeera mu ngalo nga wasuza enjala ng'omwana wo tasoma nga mugalo tomuli ddagala ebyo byonna byonna byetunulira.